Esonga zaka kwenza political activist zitabuse esonga zaka kwenza zigenze international esawa zino wenjo gerera ebitongole ebiri international ebirwanirira edembe lyo muntu wa bulijjo bivude ne basaba government bayimbule kakwenza nga bukyali namawanga amalala nakuga ingide musonga zaka kwenza yakwatiwa esawa zino abantu bebuza omusajja ono aliwa the buzz UG tukugaman subscribing onyigene ukadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abamaze ku subscribing big up namwe abachali ku the buzz UG mwebale nyo kubanga muchie 10 de kumukutu enaku ziweze 10 buchanga kakwenza political activist omuwandisi w'obutabo akwatiwa ne abantu abenja olubadde bageza kulaba nti bavayo bateke government kuninga basobola kulaba nti kakwenza bamuta abantu basinga baga wantu musajja ono yakwatiwa mu ngeri enkyamu tebakozesa mateeka mu kumukwata olwensonga nti abasajja ba breaking in makage ne bamukwata esonga lwaki yakwatibwa bamukwata kusonga zo kugamba nti yakozesa omukutu gwe ogwa Twitter na abusing oba navuma omukulembeze w'eggwanga ne First Son wabula esawa zino wenjogerera ebitongole ebi international ekitongole kya EU European Union bavude ne bateeka government y'eggwanga erya Uganda kuninga bagamba nti bano bakole ekisoboka okulaba nti kakwenza bamujjayo mukomera bamurelizinga n'ebitongole ebirala bingi ebirwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo ebiri international bavudde nabo ne bayingira mu nsonga za kakwenza bagamba nti omusajja ono bamute bagamba nti ebitongole bya gavumenti bate kakwenza bamurelizinge mu bwangu ddala n'eggwanga erya US nabo bayingidde mu nsonga za kakwenza bagamba nti gavumenti eno kulaba nti ekola ekisoboka oba ebitongole bya security ebya government bakole ekisoboka mu bwango kulaba nti kakwenza bamuta wabula esawa zino enako ziweze 10 bukyanga kakwenza akwatiwa tatwalibwanga mu koti era lawyer we Aaron yagamba nti omusajja ono esawa zino ali mu mikono ja ekitongole ekya SFC ekya Special Forces Command ekikuma omukulembeze w'eggwanga ne First Family emabega kwao koti yakalagira emirundi ebiri ngeragira ebitongole bya security ne police bakole kisoboka nti kakwenza bamurelizinga bamuta naye tekinakolebwa mukazi wa kakwenza naye yavuddeyo nagenda mu high court era yawabidde ebitongole bya security okuli ekitongole kya police ekitongole kya CID ekitongole kya SFC ngagamba nti bano koti ebalagire mu bwangu balabe nti kakwenza bam producinga oba mufu oba mulamu era yagenze mu high court nga asaba high court eragire bano ebateke kuninga balabe nti bakola ekisoboka okuproducinga okuleta kakwenza oba mufu oba mulamu so esonga za kakwenza zo zitabuse zigenze international so kikulagira danti ne court yegwanga oba court teina mugaso nayo bajisa mu amaso esonga lwaki ngamba jesawa zino abantu abasinga bana Uganda court tebachajina mu bwesigwa iroli ne baba ino musango gwe agamati newe tunagenda mu koti eja kulagira na era tekija kukolebwa so esawa zino kiriwo kyekyo government yegwanga iri ya Uganda bajitade ku pressure ya amanyi the buzz UG for tuli kulaba ntuko updatinga kusonga ezenja lugo kyono kola subscribinga onyigene kadeka notification.